wasibeta sibosibeta nyabulate lunaku lwa balaza ennaku zino ziri 14 mwezi gwa mukaaga mwaka 2021 program Uganda eyogera wetunya munaffe ensonga ezigira maaso mu ggwanga lya Uganda aye tukubaganya ebirowozo nawe n'otwegattako yona gyosino kwati otuwuliriza ne tugenda maaso ensi ne tugiteekako nate ettafaali wonna wooli tukwagala nnyo munaffe gyebaleko gyetusaako nate engalo lunaku lwaleero bingi bigenze maaso mu nsi yaffe Uganda olunaku lwaleero ekirwadde ki COVID-19 kyagenda maaso kikyeriisa nkuuli kiri sankuli no ensonga eyo tino kwa ntwegendereza wegendereza otya ekikulu kiri nti nno munaffe olina okwefaako abaso batubulya buli lunaku nti nno munaffe obadde gyebuli era nga gyebuli ebyaddala nenga ate kiri eriggwe ekubaga eti kiri eriggwe okuba nti munnange omanya nti muno gwosembedde okuba nti nga walaba ekifuba senyiga ina wakwata omuntu ne covid bwatyo bwakwata omuntu kitegeeza bwoba okolola make sure alina akatambaala oleme kusamuliza muno kubaga covid ono atambulira nnyo abakibaga nti nno si bulwadde bwa mpewo nenga ate empewo esobola butambuza obeera mu fluids ezo oba amazzi oba amaluso oba eminyira mu mbeera bwetyo n'ensonga eyo olina okumakinga sure nti nno amazzi gonna gakuvaako tegatuuka ate eri munno kiba kibagamba nti no wewe ku bbanga ng'olina omuntu yenna n'omulala anyway olunaku lwaleero mu parliament yaffe eggwanga Uganda munaffe atuliza ng'ekyatwali ekololo ceremonial grounds ekakasizza vice president ow'eggwanga lya Uganda nga y'omukyala retired major Jessica Alupo olunaku era kakasiddwa nga vice president abaka bamukakasizza erinnya lireeteddwa omubaka amanyiddwa nga ate nga minister designate naye Thomas Tayebwa erinnya lireeteddwa ne balisemba olisembwe n'ayitamu obuterevu nnyo neebaza president Museveni okuba munange yamwesiga mu mbeera y'emu ne prime minister omukyala asoose ku lukalwa wano ku Ssemazinga ku Uganda yaffe munange omukyala Robina Nabbanja naye buterevu nnyo munaffe n'akakasibwa nga saba minister oba abeera naba minister ninnya teyesigala yisiba tekisigalayo saba minister ow'eggwanga lya Uganda era naye neyebaza bonna bamuwadde neyebaza abantu bejakiikirira ekakumiro embeera bwekyo munaffe bibadde olunaku lwaleero kale abasigadde ba ministers abalala bwe tuyita akakiiko akakwatagana ku gundi ku kye tuyita okusunsula abantu komiti eyo selection committee ejja kuba yekola ogwayo okutaka olunaku olw'enkya so mu mbeera mwezi kyo tugabugamira gyose okwati otuwuliriza munaffe ali eyo tuga nti nno byonna bazze kuba nti basaavinga eggwanga Uganda gyebuvuddeko omukulembeze eggwanga lyaffe Uganda His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yagala nti nno eno parliament cabinet gyalonze ebyaddala gyalonze yo agambe y'abalimi si balimi lwaki ekigambo ekyo tugattagattayo eringa ey'abavubi yakyefaananyiza ku bigambo ebya Yesu yagamba nti yalekawo abamu n'alonda abavubi era abagenda mu maaso abamugobe era bakola emirimu egy'enjawulo naga nti mujja beewuunya olunaku era omunanfu atuwuliriza tuba twogera ku nsonga ezo wammanga ate era tuli mu COVID-19 naye obumenyi bwa misango bwazzeemu abamu tebakkirizwa ko basala booda abamu bazisala tebazisala abamu balase n'okubba enzigi za toilet mu COVID-19 ekitegeeza ebintu bya security bituuse kati ku gundi oluganda omuntu alina okuba nti atya mu studio munaffe atuwuliriza buterevu nnyo kuli amaze okwanga etuula nina omukugu mu byokwerinda agenda tubuulira tukale tutya okuba nti abantu babba n'enzigi eza toilet olw'ensonga COVID-19 yayingiddewo eddagala nazo okuba nti balibba that is security kulaga nti COVID-19 ono tulina mulwanyisa ngaera kubanga tulina okubanga tuli security conscious okulwanyisa COVID-19 bwana Mukenya Grace munna byakwerinda tulina mu studio sibuza kwatuliriza abatuwuliriza munna gye muli mbalamusizza nnyo era nembeebaza okubeera ku radio yaffe eno enganze nnyo ate era nentwala omukisa guno okusasira famire y'owekitiibwa muna NRM mu Lubaga wano mwami Kabugo eyatufuddeko olunaku lw'eggulo awo e Lubaga mu ddwaliro ntuuse okusaasira kwange eri famire eyo nentuuse okusaasira eri famire ya Lieutenant Pius Mujuzi muganda waffe oyo kibi nnyo era nenkubiriza bannayuganda nti obulwadde weebuli His Excellency akyogeredde ebbanga buli omu akyogeredde ebbanga ministry ekyogeredde ebbanga bannange okubuwona eddagala ekkulu ennyo tujja kukiyita self discipline
self discipline checho kati kigendo kulembeza totambula yambala mask yo naba mu ngalo waba kutambula ko kulya necessary mugenda okuziika muli mu mabala nalabya abantu eggulo emulungo ngate bakuba bakube abantu emulungo kubichi kubicha abantu ndao byennyanja ng'abantu balinga abantu nga 10 ngali muntu ku muntu nga bagenze kulya kubulamu bagenze kola oli police bakulya kubulamu bakulya chi banensa bana Uganda mushoka mu suspending ebintu byokungana enkungana zonna batu tukwata ko nnyo don't go there abantu babagambye abantu 20 ku mbaga ne walabye embaga yabaddeka abantu nga 10 nga 2 banange self discipline yo ka ensazi wonyo bulwadde buno bogana no kitunulire nyenyenyenyenyenyenyenyo queen yasaba abangereza nti okuwona obulwadde buno nga tunakufuna ddagala wonna bakugenda kugemesebwa tonna bagenda mu ddwaliro kiri ekintu eki self discipline nenga abantu baffe bangi nnyo batufuddeko mu nnaku zino tutusobodde na kuziika tusobodde kubajjanjaba n'ebiringa bwe bityo tuvidwa abantu basatu bemanyi omanyi kasoba tunaba kufiirwa muntu gomanyi tumanya nti obulwadde buno butta ebyaddala naye nga waliwo oji wange yafudde twamuse kunaku lwa mukaaga Jamila ye twamuziise ebyaddala of course gundi owekitiibwa Kagole Kivumbi ne yagenze ebyaddala then of course Lieutenant Pius Mujuzi njukena sembo kola ne program wano twali kugundira jamu namukwata nkola program ku mpewo ku simu agana kutuuka twebuza ko ebuzawo nenga zayogera ku simu natuukawo netwogera muko ne yagenze naye covid jali mumbera munafa yemu ate na mawulire munafa tuiza mnonyereza akola no mukuto gwa Delta TV Delta erimu kwedyo kati amanya gebawa obulwadde obwa covid-19 okusinziira ku namba ez'aba Greek eyagaba buli kimbago bandi bakitwala aba Greek abaga nti buli kimu kyava waabwe kati baga nti nno bado nabalina alpha beta delta amanya bwe gatyo nenge no TV jakola ko sigundi si covid-19 atengera munaffe ayino mukutu ogumanyidwa nga Uganda yencha YouTube obutebyo munaffe Wamala Moses boza kwatuliza otubine wike we badde wewa bekumide ku Delta TV bekumide ku Impact bekumide ku Impact FM kirunyo nti nate onakuno lwabalaza twalufuula ensonga mu nsonga semasongo okubeera nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezesimbe zigenda okutwala eggwanga lyaffe mu maaso ate era ennaku zino by the way kyakusabira nti bwobeera nga ozuukuse kyamannyo weetaaga ofukamire weebaze Mukama Katonda olw'ensonga nti bangi ennaku zino banogoka bantu bagenda obulwadde buli serious so buli azuukuka n'osigala ng'oli mulamu ensimbi ziyinza okubula naye obulamu tebugulwa era bw'oba olabye ebizze bibeera ku mitimbagano ne ku mikutu gy'amawulire giri international olaba abantu ng'emmotoka batambuliza balina oxygen abaana batandise n'okugjawo eŋŋombo nti gwe omwavu atalina wadde n'akagaali mu nju ojja tuuka bakugambye nti emulaga oxygen buli ssaawa ya miliyoni 2 oba miliyoni 1 olwa demand ate okola entondo eŋŋombo kati bagitadde nti omwavu atalina kagaali olemereddwa okwambala mask okola social distance ogenze mu bikujjuko ebigaaniddwa bona agenda emulago ng'ofunye covid nga bakugamba nti oxygen omufuna mu ICU oba wa weetaagayo kakadde buli ssaawa ojja kukola entondo ogambe nti gavumenti tekoze etya naye ng'ate obulamu obubo gwe kenyini yegwe yagenda mu maaso n'abulagajjalira so baavu bannange bane tugende mu maaso twekuume ddala kituufu ekimbeje ekiri mu mawulire etufiiriddwa ebyo biveeko tewali yali ayogedde nti tekiriiyo omuntu akyogera nti tekiriiyo gavumenti ekwate mukwate emusibe naye ukatosobola kudda ku mpewo noga nti ekimbe amaanyi gekisitudde okwawukanako nga bwe gubadde we twatandikira ate gano mayitirivu nnyo mu mawulire bannaffe abasinga bagenda banoguka kaakati olwayo tufiiriddwa of course omukyala yali akola ku Delta TV n'avamu naye yayita nnyo mama Uganda bangi bamumanyi naye olwaleero avudde mu bulamu bw'ensi so kituufu kigwanidde okubeera nga twesiba ebbiri saako n'okutunya obulamu
bwaffe Okay. nga ekyomuwendo okulaba sabiti nga wetambudde kyakakassiddwa olunaku olwokubiri twavaano mbuuza ku bantu seba nti abantu nsoose babuuza ku nsonga babuli ensonga ya covid-19 kakati wiki yange omukulu yambuza sabiti nga bwetambudde sabiti nga bwetambudde olunaku olwokubiri lwakakasizza eggwanga Uganda nti nga cabinet ya President Museveni yafulumya olwayo kampite ku mayengo gano nebaze President Museveni lusinga de TV nandifukamire nefukamira nti taata webale nnyo okugenda mu maaso okulaga eggwanga lino obukulembeze ekituufu kyebuli nti ddala kituufu liri aba PhD ade banazi PhD baani yabafuumudde abasinga wala aba PhD badde tebalina kye boogera nga abasinga ba yes man wa PhD nasalawo n'atutegeeza omulundi guno ku bikolwa bye nti yanoonyezaamu abantu abatalina ndali abantu abali loyo eri ekibiina so wakati abantu abali loyo ba mobilizer be bagenda ku leadinga cabinet so wakati simanyi bo ba mobilizinga ku nsonga ya overstay in power oba ku nsonga ya success ku nsonga ya progress oba ku nsonga ya securing your future aho wenyini wetwatandikira wenyini aho basineba kujja wa bike wenyini wetwatandikira president yagambye ajja kugera mu parking yagambye nchinde ekisookera ddala weringa ali ekololo wali yave natunabuli eggwanga nti ne Yesu bamubuuza nti olonze baani abo yali alonze abavubi ba fishermen mu lunimi lw'olunabuddo ekitegeeza ne yalonze abavubi bagakuba batwala gavumenti mu maaso balinga abavubi President Museveni nze nga amaze ebbanga kati nava kusali okumumanya kati ngenda mutegeera bavuba ki wetuli wenyini awo bali ba Yesu. You can't compare this regime you can't compare the politics ne status eggwanga Uganda mwiriri ku mirembe gya Yesu kyonzo kompeyalingako mwalimu ba Yuda Iscariot abeegana Yesu Kristo yekennyini nzikiriza nti mu cabinet ye kyatutegeeza mwandibanga mulimu n'aba bagenda okwegana eggwanga Uganda basigale nga bakkiriza mu muntu omu bagenda kwegana olunaku olw'envanyuma olunaku luli mulindwa letulindidde ffenna twakiraba mu 2017 ba Yuda Iscariot abalondebwa abantu bannansi kuba Yesu yalonda ba disciples siwe guli ne guno abantu balonda ba disciples ne babatwala mu parliament kyebakomekereza ne bava mu bantu ejiri nevaawo kyekika ekyenyiza comparing ku mirembe gya Yesu. President Museveni kyerabidde nti twafunye ba Yuda Iscariot nga banna Uganda abalonda abantu bano ne bagenda no bino birowoozo byange ssebo ne bagenda kakati bagenda kubeera nga tebalabisa ndali. President yatugeni quotes nti mbaddemu ab'endali ade balabisa endali kakati yalonze abantu abali loyo bakada abagenda okulaba nti batuukiriza olutalo olwokulanga in quotes abaana b'abagagga balwanyisa obulyake. Statement by the kuvaluli lwabalaza njagijukizanga banna Uganda tugende kumule ekintu kyayogedde ekyabavubi bano bagenda kuba bavuba nsimbi nothing else yalese bavubi bansimbi bagenda kubeera nga bavuga eggwanga kati era kankiteeke kwa president ayogera nnyo neerabya nti mulimu abasoma literature ntumutegeera nti kakati bagenze ku nnyanja yeggwanga Uganda eryato kwe baseeyeyeza bye bintu ebyenjalo bye bakola ne baleeta ebitongole bya gavumenti ne bakola bitya naye nga eggwanga Uganda yennyanja kakati basuula kuli ebitimba nsanattuku n'ekiro lunaku lwonna basuula kuli ebitimba ku nnyanja ku social media neda sebo bino interpreting imagery present yalese in terms of literature eggwanga ngeyasoma literature eggwanga Uganda byennyanja waba yalese bavubi kakati batandise dda okusuula ebitimba ku nnyanja kwennyini bagenda kubeera nga bavuba omuntu wa wansi ebyennyanja byonna ebiri mu nnyanja be bagenda biganyulwamu be bavubi be yalese naye najja n'akikonfaminga nti bali loyo
wa Eliani era kyabuuza ku bantu to Ugandans tutandise program sebo notawuliriza ulira bulizi kakati bolaba nti bagenda kuvuba ebintu byaffe byetwagala ettaka balivube lide ku side yaabwe ebintu ebyamakulu byetwandiyagadde buli muna Uganda abiganyulwe mu inclusive development bidemu zi first family walo first family kati ya Sam Kahamba kutesa abo ebafuna mu bwambasada bichi bantu bazze kuvubira abantu bazze kuvubira zi families ezenjawulo ye analogy president yakozesa nze mbera musonga atebajja kuwa era ne Dr. Joseph Seradeyo jali asoma Bible era ajinsomesa buli lunaku mbeerako nendaba ku Dream TV siwulirangako era sirabangako munaddiini yenna asobola comparinga oba okuleeta analogy yonna ku byaliwo mu myaka gya Yesu byonna byetwala ne byetula mu Bible obi comparing ku ggwanga Uganda whereby Yesu yali ayagala nnyo abantu be abagoberezi abaffe eno government ekwate mu abantu bayo eno government emala okola ebyobufuzi omuntu n'aleeta abagenyi 14 yeerayiza oluvanyuma nga abantu bafenjala nga bakola batya nti kino kibazze okuvuba these fishermen they are fishermen for one person eyasalako ennyanja agobyeko abantu bonna asigalizanga ebyennyanja ennuuni zigenda bweru wa ggwanga era ennuuni eri kubaani mulangire sawe no sogenda ku mwalo oba wano ogjayo ennuuni n'ogenda nayo mb'ogenze bweru ogitunde ennuuni baani abagirimu ebintu ebyamaanyi ebyobugagano bye baga nti bazze kuvuba bino era President Museveni yakyogedde abasoma literature fa ababitekedde nti onazze kwongera kuvuba ggwanga likalire sawe ngalitwala wanga ate mu Uganda ate mu Uganda ebadde bibibwa abadde babibba babadde laba Uganda ebintu bye babba abali mu kutunda kasooli ogende bweru eggwanga abantu obawulira nti atwale South Sudan oyo General tumumanyi omuntu atwala ennuuni baani sirulya nti Grace Bukenya aina company etwale ennuuni betwale ennuuni wa abantu babakubye emiggo ku nnyanja babamazeeko so kakati ebyennyanja byonna mu Uganda nizo utayogera nga obadde kisubya nti these people came to fish our own or ebintu by'eggwanga for one person or for two people the first family katuzimanyi ziringa bili yadde kigambo bakyo nakakati ziri first family bili so the fact is yakozesa analogy eyo naye nakuzina abikozesa nze ngera simali tu kyanembi mukubiramu nti at the end of the day they have come azene bayuda Iscariot abatandise nadda okugulumiza so mutonzi si Yesu Kristo batandise nadda okugulumiza appointing authority era uli omugo ulira sagambiza ita ku Twitter thank you President Museveni for appointing me thank you President Museveni yes now we want to listen and hear ogenda kolera ki eggwanga Uganda betuze tulaba abantu abadde babeera mu cabinet ndoza balubatu nnyo gwowulira oli na yimirira ku nsonga ey'abantu America kyambadde twali mu COVID-19 navayo confidently na raisinga issue nagamu ewa president wenyini nga wali aga nti bannange zine ensonga zetwogerako abantu bange eri abawansi abantu kambayite era abavubi actually abagobwa ku nnyanja in court nchakosa analogy eri abavubi bange abali mu city center abali mu byala bayiddawo abasuubuzi bannange bafa bine ebintu twagala president aberenga addressing eggwanga in court be yayisa abavubi balime kubeera nga bajja kuleta supplementaries kutula kweta supplementaries the non-classified or unclassified expenditure nga zigenda kubeera nga ziyamba bo abavubi bajje bavube buli kitundu kiganyulwe ennyanja ereme kukala abantu nga beeyaguza lujjo so president iyo statement yagirese nefe abasoma ebintu ebyenjawulo abasomye ne tusoma obutabo obusinga ne tutegeera animal farm bine ebintu bigenda ne mu maaso era president kenyini akugamba ayina obutabo bwaleta byasoma nabikuleta ku mpewo olaba ennaku zizino tosobola kukwata Bible mu ggwanga Uganda ogireeti ng'abantu bakwata emundu in broad daylight omuntu n'ayita ku mpewo like those ones in Kampala twabalagako we shall crush you we shall do what mirembe gya Yesu sawulirako bintu ebyo okuleka ebyo crushinga abayigirizo abagoberezi ba Yesu so ekintu ekikulu bannayuganda bakimanye nti cabinet eriwo to rubber stamp kuteeka bikolwa oba
intentions oba interests ez'omuntu omu so si ez'eggwanga. Webali yebadala senior fisherman gwali mukogerako eyalonze ba fishermen ne ba fisher women abaga kwandi bakola omulimu gw'enjawulo. President Museveni ategeeza ki ku kino government cabinet yabanga yalonze eyabavubi bagenda kuvuba ki oshitegeranga munafe washitegeera wamala oba ku Kenya kikakali oli ku nsongana kya mukisa mulungi nnyo ate ku luddola nkira kya mukisa mubi nga kyennyamiza abalenzi abato nga mukulu wamala abategeera abakristaayo oba abakristu abategeera n'eddiini. Yesu Kristo nga ndi ku TV eno ejjudde eddiini nti owulira yasomesanga ng'ayita mu ngero okusobozesa abantu okufuna obubaka. Obubaka obumu yabuweerezanga bulina amakulu amakusike Yesu kati kyamukisa mubi nnyo nti olwaleero abavubuka abato abalina amagezi abagenda okukwata eggwanga lino okulaba nti okwogera kwa His Excellency ate ye akuteekamu engeri y'ekiddiikuula n'akutegera bifuula nnenge Uganda etuwuliriza essaawa eno kweno radio gaggadde nze kanyambe mu bufunze His Excellency okusinziira n'ayogera ekigambo abavubi yali ategeeza abantu abeetowaze obwetowaze tebwetaaga ranka tebwetaaga PhD nga bano munnange baga nti basoma tebwetaaga kwegulumiza olina kubeera ng'oli mukakkamu ng'oli hambo nga abayigiriza ba Yesu ekyasobola okutuusa message ndi kati n'olwaleero tubatwala nga bazira basigala nga beetowaze. Obukulembeze bwa Uganda olwaleero bwetaaga abakulembeze abeetowaze ng'abo bw'ayogera bw'atu akuddiza kubanga ffenna abakristaayo oba abakristu nga bulaba omusiraamu bw'ayogera ng'ajuliza Quran twogera tujuliza Bayibuli era mukama waffe Yesu Kristo tukyamwita mukama waffe Yesu Kristo ampakanya kati sawa zino omukulu ono addemu agamba nti si mukama waffe Yesu Kristo enkola gye yakolamu ebintu bye ne Dr. Serwadda wano ndaba emirundi egisinga bw'atyo bw'atambula. Twogedde ku kirwadde kya COVID Dr. Serwadda yatandise dda okansolinga okukakkanya abantu okubasabira tunaba musasula omukulu ono ali ku cabinet soko lindeko atujja kumulamu moderator batu nkulaga nti akaseera kano twetaaga abakulembeze abafuga eggwanga nga baliflectinga mu byafaayo ate baba akijja mu Bayibuli. Omukulu ono yatugambye nti yasoma obutabo bwa literature butomboyi bukikati ye byagala okusinziirako avuluge ebigambo ebirungi message ennungi omukulembeze y'eggwanga era omukulembeze y'eggwanga mwebaza lwa family ye abantu bajereze owekitiibwa Bobi Wine nga abaana bano bamaze okuyitamu aniyo yajjako Amelia omuyimbi Dr. Hildeman Chiyaga Henry Aloysius Mukasa omwana ne yajjako vice president yajjako gundi vice president kakati era bwe kyali bano abazze bayaye abali mu cabinet kyatandikira eri abali mu president kyatandikira ku opposition abantu babayita abayaye babayita abayaye Aloysius Mukasa nti bayaye naye enjogera y'emu abakulembeze bombi owekitiibwa Bobi Wine bwe yavaayo n'agamba nti kale bamwe bayise bayaye katubawe omukisa bapafominge twaba obuyaye bwabwe n'olwaliro His Excellency ate yakyusemu n'agamba nti ababadde banjerega abakinagguka abagamba nti abantu bennalonze bakibogwe nti kale ffe katubageraageranye ku Yesu Kristo yalekawo ab'ebitiibwa ennyo okuggyako Luke kwe yali omusawo Luka eyali omusawo mwaba abayigirizwa be eyali omuyivu naye abasinga bonna baali balunzi baali bavubi baali jobless wabula nga baaliko that anointance olwaliro kati gyolaba nze nakugamba ko twaliko kwano nti Uganda yeetaaga abantu abaliko mwoyo
Uganda etaga abantu abakakama bali hambo bebana bali mu cabinet bebo his excellence yalese sira kati bayigirize siba ntibichi naye obatunulidde je badde bava tuvuga nti olwalero luli waliwo nga parliament eyisa owekitibwa sekandi nga eyisa Kadaga waliwo akanyolagano ne olwaliro kikulaze nti babuza n'okubuuza nti waliwo ayinza okubuuza ku bano baluwo aga nga befaananyiriza ku bayigiriza ba Yesu mu bufunze kyekyo bannayuganda kye mulina okumanya kale katudde munafa tulire maaso mpola mpola yes tuli ku nsonga cabinet yalondeddwa balugeba bagenda kuvuba ebintu ebyo Okay, tukomye mnafatuliza oli mu program Uganda eyogera lunaku baraza twogera ku nsonga ndi munaffe owebyokwerinda atuwa magezi atuwabula byokwerinda atira ndine wamala munna adaliza munna mawulire atenga munonyereza twogera ku nsonga cabinet yafulumiziddwa president Yoweri Kaguta Museveni yagamye tuni abavubi egena muvubira tumaze kwa tutegera kumbera bwekyo nekati ninyo cabinet kadachika kamukoka eriwa egena okuvuba ya kati ninyo dakiike mnalabye ensonga eyewuunyisa nti okumanya ekintu ddala kituufu balina gwe basabudde okulaba nga Robina Nabbanja honorable minister nga prime minister nga agenda okubeera nga amumyuka ye right honorable Rebecca alitwala Kadaga. Can you imagine oya mumyuka gwa kusatu omulangira Kalema okubeera nga gwe agenda obanga gwe agenda okumyuka omwana yakava mu internship kintu kiba kyamaanyi nnyo ekyo bannayuganda ozaba kirabe bakitegere mu perspective eyo nti wabeera nga agenda kubeera eri mukama w'omuntu essaawa eno ye Robina Nabbanja ku kaliba ya right honorable Rebecca alitwala Kadaga ebintu ebyo byamaanyi nti cabinet ya luno president yabadde ayagala ku approving okukakasa cabinet zenze nonda abantu badde bazira batya. You can ask like a question. Gamba Rebecca Kadaga naso akolera wansi wa wono nga prime minister. Njogera ku demotion bannayuganda abamba bazanja kugenga demotion to the extent into solo kubeera under ngobadde general manager omwana wa intern najja yakava mu journalism somero najja aberenga yagenda okubeera nga abakola ki abakulira mwenna nti bolaba ensonga eyo that perspective president adana kakasa kiri kulonda kwa ba speaker yaga nti wabaduwo omuntu ayagala okubeera nga buli kimu akyefuga sign this is mine at the end of the day amutadde mu kifo ekikakasiza ddala nti you can't own anything even n'ekikwansi kinatundula abantu envunza ajja kuba toki owning. Bwana Bukenya njagala ku nsonga ya owekitiibwa Joyce Nabbosa Sebugwawo namukubye esimu wano ku makya twali kumpewo ne mukubye esimu kumubuuza ku nsonga eya president wekiyamuwadde kyakyogera ko baga kisuulawo oba tagenda kisula ngamba ebintu byangamba ebimu yangamba nti nno teyakakasa daga kisuulawo ekifo yakasa era gajja tuddira ajja tukita okungana atubuulye ekyana bawusazeewo nava neyemulugunya nti naye NUP yamudayako omuntu tebavayo kuba nti bakoleba mubuuza ebintu ebyenjawulo webityo Nabbosa Joyce Sebugwawo badde FDC yaliko ne president wa FDC mu biseera by'okulondaawo ono right choice mu government ya president Museveni ng'omuvubi naye azze kuvuba kakati Uganda we yatuuka tetukyagala kumanya mannyago buwanvu bwa nnyindo yo gy'ova oba enzikiriza yo mu by'obufuzi nze awe neeyongerera era we okutendereza n'okwebaza wekitiibwa president Museveni nti teriyo muntu bwe bali balonda abanuupu nga bo beeronda teriyo goba bakinaggukirako oba gobasaba oba NRM bamuteke oba mu kakiiko kaabwe wadde n'okwera mu office. Kati Uganda kyetaaga bukulembeze oya twetaaga obukulembeze nga owa nuupu bwabanga muweereza mulungi kuba butulya mukyala Joyce Sebugwawo Nabbosa Sebugwawo bwemutunulira nnyo fadde bamugoberera nyiza mugerageranya ku mukyala Jennifer Musisi. She's active and vocal omukyalo oyo kuviira ddala oba FDC oba wa NUP ate era nga njagala okutegeeza eggwanga nti kino kituuza butuuza wakyaliyo abakulembeze abalungi ne Joel Ssenyonyi essaawa yonna bamuwa ekifo mu gavumenti eno ya NRM. Aisha Kabanda teweeyibala gy'oli bakugjayo
kuba ensi wetuuse Uganda wetuuse tetukyetaaga nti ono wa NUP ono wa NRM ono wa naye obusobozi kubanga nebaze nnyo tosobola kufiirwa mu kyala kyakula sajja kati ekifo kya wano obuweereza wano mu Kampala yabadde akwatiridde Kampala tumufiirwe agende bwatyo kubanga wa FDC nedda eno government y'Abannayuganda era omukyalo okujja n'afuna obuweereza mu NRM kifaananyi kiraga nti Uganda y'abantu bonna ate nammwe abasigaddeyo temweyibaala era tusaba n'ebibiina ebirala nammwe mba mulondeeyo obukiiko mulonde kuba NRM nukuberonda esobola okugamba nti Joseph Luzige akaluka kuba emitiana naye olimu ebirungi olimu obuweereza obulungi oliroya oli jangu eno kifaananyi kirungi nnyo nnyini ddala government ya NRM sijagamba President Museveni government ya NRM tiyalaze eri eggwanga ku mukyala oyo Wamala Joyce Nabosa Ssebugwawo ow'ekitiibwa President Museveni yavubye bulungi amazima gali nti okujjako ekifo the expertise Minister of State ICT ekyo kifonze sebadasana na vice president awo tukanya nawe ekifonze kyesikanya na vice president oyo mukyala the fact is vice president zikanya ne Grace Bukenya ekifo kya weight ya wansi the caliber bwe tuba tuli nga interest ya kukolera gwanga myaka gye tugenda technology gye tugendamu very good naye amazima tugogere tuli nti bikemba manyi nti ali good in security sigwanidde kumuteka mu byabulimi that's a fact Nabosa Ssebugwawo mulungi muki na omukyala Nabosa Ssebugwawo ku kaliba ye she is a charismatic leader omuntu ali vocal and vibrant ate agenda okulaba nga ensonga eguka twetaga bakulembeze abo abali mu bifo byamanyi nga prime minister kukifonga ekyoba vice president yes that is the fact nti singa badaga ku replacing right honorable Edward Chwanuka Sekandi okuleta owekitiibwa Nabosa Ssebugwawo ekyo ng'otadde ebyobufuzi wabbali singa interest ya kukolera gwanga Uganda ekyo kyabadde nayenze ekifo sikanya nakyo muteeka kuba state minister that's the fact to me ku teknologiya yamutegeera agoge mazima nti no amazima ngayita mazima there are sectors ezeetaaga abantu n'omulembe nga bwe gutambula okay kuno sikuvoola mu like mama wange actually that's a fact however sisobola kukwata taata wange muteke mu sector edduka emisinde gyayiriyiri okay nti tulowoleza mu 5G the question is abaliwo abaleeteddwa oba bali mu sector yonna oba mu ministry eyo balowooza batya nti nsikati the new normal etuddukira ku speed ya yiriyiri nze sigaana kulumulonda kuba munnayuganda tera ino serving eggwanga li wabanga kyekigendererwa naye ekifo ekimulondebwamu mulange oli mungi mu kunoonyereza nakola kitya oli munnamawulire bwe bakuteeka mu sector eri ddalu gy'otakwatagana nayo at the end of the day kyetera ne poor performance that's the fact nti osooteekebwa mu kifo nga togenda ku performia nze wamala okunteeka amazima akatona muggulu mu by'obusuubuzi fact is nsomye mawulire public relations na biki bontwala I'm going to perform poorly why city fit in that position that's the fact however kunsonga eya president kikonfirminga kyayogera mu kulondebwa kwa speaker naga nti nkwatagana ne DP nkwatagana ne FDC nkwatagana ne UPC n'ebine ebya ne NUP ekyakoze eki yekyamutawanyamu anti kyali mpya tanagitegeera amazima gali nti we're trying about party dispensation kakati akazonyo kafuka nti President Museveni afishinga not for the interest of the country no kulaga weaknesses ebina bino no kuongera okubinafuya no be weakeninga nti kakati Forum for Democratic Change bana Uganda batunde bagamba ekibuzo kinti abadde akola nabo wabedde bifo abadde abadde waneno nga mayor wa Lubaga division abadde akola nabo mu nkukutunga taliro yo to FDC those are questions to answer politically when it comes to partisan politics njagala kikaze sigadde tuberenga tuogera ku kintu kya COVID-19 ne security ebinsonga za COVID ngeje tuzikutemu mu gwanga lya Uganda tulinga embera eri etya ensonga ezikutemu COVID-19 kakati bana Uganda batuuliriza
ku radio ya Fene Nganzi Impact FM. Nja kusooka okwebaza ennyo. Bucha president yamala okwogera kwokwo bannaddiini naddala abagwa mu Pentecostal class mbadde ndaba nnyo nga bongedde okusabira eggwanga okukansolinga bannayuganda n'okubadde yabaggala embeera eno eriwo. Ekirwadde kino bannayuganda batuwuliriza abantu abasinga kiintensifyinga oba kyeyongera okumenyaamenya omuntu naddala kasita abeera ng'ayingiddemu kafiya okutya bw'ayingiramu okutya gujabagira. Naye nze nja kutwala omukisa guno nti bannayuganda batuwuliriza waliwo information etambula embi ennyo y'ekino ekisajja kye bayita kirumbuye nti abantu abagenda mu malwaliro simanya batuga ekyo tugenza okukizuula nti abantu batuuka mu malwaliro nga bayidde nnyo okugenda mu malwaliro bejjanjabira waka ne beewa omululuuza ne beewa enjaga ne beewa ebiki ebintu ebiringa bwe bityo. Munnayuganda atuwuliza olwaleero nze omuntu ennyo ategeera ebyokwerinda nkusaba bw'ofunamu enkenyera tuukirira abasawo abakugu genda eri abasawo abakugu ofuna ku treatment ofuna ku counseling ofuna ku wali osomesa ku Delta TV nakulaba nga abantu babuulira ebyokulya okweyisaamu okitegeera ate embulya yali yanjawulo weyoteze okitegeera nga ovudde ku minister of owulira omuntu nti akuwa essuubi. Bannayuganda bwe balina ddala kati ba victims beetaaga essuubi beetaaga essuubi. Abasumba bakoze kyebakola nenya nnyo bannabyabufuzi sente ba RDC ba ministers zemupokera muri so greedy gulayo airtime ku TV genda gulayo obudde ku radio station mitwalo osanvu giteekeyo ogende obuulire bannayuganda engeri y'okweyisaamu bawe essuubi beetaaga essuubi essaawa zino abaana batidde abakadde batidde buli omu atidde bannabyabufuzi ku mitendera gyonna NRM baani muli ku ssente ba RDC z'abasinga essaawa zino muli mu mataka obudde mubabalidde mu mataka obudde mumwongedde naye abantu bafa abantu beetaaga okukansolingibwa abantu beetaaga okubuulira ministers mugujje ku TV weziri bazikolera za nsimbi sente muzirina sente weziri butereevu munyiivu nnyo leero mu Kenya nga tumaliriza leka nyongereze Grace mu Kenya wennyini. The fact is kakati okufuna minister okujja okwogera ku nsonga za COVID-19 lutalo lwennyini ba minister delegate actually obana ababadde wabe kinadde ntegeeza bannabyabufuzi baneeno inti mukalulu mulangira batukubiranga amasimu ng'omuntu agayiwa mala leero wakitonkyazizaako naye kakati omukubira okujja okunyonyola abantu responsibility ye role ye gyagenda n'engeri okukombatinga mu ekibale kya COVID-19 kakati tebajja. I concur with my brother Grace Kenya. So ekyamazima nze kyengamba bannansi bonna it is an equal responsibility. Mbadde ku survey munaku 3 kuva lwakutaano paka olunaku olw'Essande nekye nanoonyereza. The fact is mpa credit ku butale kwa tutale bonna mu Kampala nagenze nga mbutambulamu teri katale kukirizibwa kuyingira eyo measure nnungi era ne social distance obutale bu responding nze nga munamala ino okubeera nkola investigation bwe nagenze mu ebidia wetulire meba restaurants eziri emachine sijja kumenya manya neziri emachine omuntu namalanga osanga gundi liko nfuufu oli naale ne batambula ne bagenda and the restaurants ezimu inga congestion omujuzo nze nade nyakigeso okuyitawo okuyingira I entered without a mask ngamba awo ne noting ngamba okay otuka mu nderi nga tadde ko mask ngabantu abasinga benyize bwe bati omuntu akwata waneno ina dawana kwegamba tewali caution na mubiriro wetulire mmere mwaso machinde save yatanikidde nengo obutale kasubi oje nakulabye oje nakasero ogene obutale bonna bwetolodde
they have been responsive. Tuina chi ko Uganda yencha ku Uganda yencha ensonga zetugenda okwongera okwera nga tutanyako okubulira bannaffe ekimbe kya COVID-19. I think it's time okudropping this partisan politics kwa the partisan politicians fatally political ne bano abanabyafuza agenda mu bifo ebyamanyi bo bagenda kulya kulekera bannansi burden nti kakati the fact is omulimu guli erife era nga nti buli mwayina YouTube channel buli mwayina omukutu it's now time okwongera okwera nga tusasanya amawulire saago obulimba saago okutiisa abantu naye awareness ekibadde kikwata kitya kikola kitya because it is our role by the way obo ino omukutu audience ogirina let's utilize that bannansi bategeere ebintu era nze ngenda kwera nyongera okwera nga bannansi bakubiriza kwa tubetaaga bala mu Uganda yenye oyo mara Moses munamawulire abo Kenya nga tubaliriza kugamba kamu akasemba nze nja kusaba busabi naddala bali mu gundi y'ebyokwerinda abantu betaaga mmere ya mwoyo so si mmere ya mbooko temukuba abantu mubabulirire abantu mubagayidinge nze kyenda bakati Uganda we yetaagisa bantu kubaza musubi nze ndabya bakadde bange omwe amazine mu nyumba ennaku 2 tasobola nagenda kudduka kugula sukali bali mu kutya abantu bali mu bikomera babasibiddomu bagenda kutuuka kubatwalanga bali kutuusa ku level ya oxygen nga baweddeyo tuvudula bulwaleero munafomu omwami bamuta Tabola awo mukakeeke Mengo afiiridde lubaga nga bamuyingiza ku gate nenga badde bamukuumidde waka kale ekyo abantu mulekerawo kupanikinga mulekerawo kutya mugende mu malwaliro nezo sente ne mere bye twasonda amajina amatana biki esawe mubiri wa ne motoka ziriwa onagambye Mayor Jinja of NUP his cabinet is full of NRM. We now want workers, not political party. Okay, Jara Moses Butarija Town Council watu bagambye Hassan Kavuma yobale kubanga uliza sebo butebe nyumna fe kale atukire kusawa satu mupago mukalumanywera omulangi akale magegange mbe bulungi mwera ba